Zabali kubanga kuni ya tezi ni sawe tanezi chino kwele keleza wele keleza na kwele filiza kwa soo kwele angu chatu ya kubanga orondole vike na maso usio na program wala ni HD tukwele chilanze kifasi na yuna Filoso kwa mwana umami kasozi Samuel Wali Ababu uzeko Ok nange ranja kuweba sa Ngabo li John Timuko lo mwini mkwa tendo kukwele na kubimu TV Zadani Ne program za fenda la njinji ilase muu wakira ase muba ilako chiamanyi dala Kasozi Samuel Filosofa ngabo li John Tuwe basa mwenye jitu yitabe, tusanga, walu mwami remi ya matuga, woya nganti, ya, uwera tano. Yes. Bionabi yenko langambi sazamu. Kasazi uwera tano? Mbante, debu terezi. Zimisani visinga baba ami mbabuza, kati umuchara, tichimuko sana, ero umuchara urumu ya zijukiza na ukuzi zijukiza. Chobude webo. Di programu yote kuita. Chitufu. Ataba la bagama. Yetutu ya umuchara. Ataba la bachabe njini wewa. Bachabe njini wewa. Wewe ira u. Chitigi. Yes. Kali tuwe baza njira tuwe njimiliza. Walo joe ira u mchivumbiro. Ya kutumite kuna badena. Walo gosa nga ajigulira umutubu li weekend. Nenye nga kajiri angako. Agula buguzi. Nenga mga hibuli ya njaka kulia kuchike. Na weleza. Ye na weleza. Nenye nga kajiri angako iya ajigula. Ezo sakurifai simo nangi. Ulamu kuno. Tetina cha chikolera. Chato ya liye Kenya innocent. Mbisele habera mpeza updates. Angambi ya chile ya babaka ba parliament. Abaso mkono. Abaiso iteka lila bagamba. Yes. Speaker kukoga mati. I serve it. Dimane digende wa president. Bali mkweto ndakati. Bada niso kubisa t-shirt baza ambala. Bada niso teka kusho platform zezenja ulo. Nga beto nda. Musonyo bana inaize kati. Njakuli dizange dobo zidi abantu. Nasinda wakusala u. Katusabe. Siri ya Kenya. Katusabe muna ina. Yosa wakatonda atu yambe zi. Siri ya gombe vidi ya Kenya. Ok. Teisha piko lila monsi muna. Tuina kuruwana nyoko la ntuya avoidi. Ilanzi nebaza nyoko government ya fene. Kumi ukutepe nkabono nemi imbe. Tuweza kumara gali itewe pisa samazamu guanga ya fene. Ok. Na mchibuga che guanga chukunu ole tutani kwa samazamu andu temwe karakasi. Tewe za guanga. Tewe kula kula nye guanga. Tewe za guanga mabiga. Echitufu. Soba na wika namu mweba zoro kuwele abantu kwa. Ok. Tuwe Tuwakome wali ku presidential debate mu America. Yomu America. Yes, yes. Gankula ganti na basajja. Baina newe bayitaba stand in. Nti Biden katute. Atate bate kawo muntu ataina reasoning. Baja kudira Biden ya decide. Bamutere wo musajja amaze mu policy making wali. Ati laba lingi na kugabala. Bamutegera bati ati ina reasoning. Babera wone kundi ba think tank. Ate bagendo kende nga president bamaze dokumu addressing nga kunso. Na kula zenti nobaso kane balonda timu. Timu. Okuli agendo kunganya information ku Trump. Nebichiwe basubira ku Trump byanale. Byanale. President na abijitamu. Kuvanga abili paka abili mmosanvu ali mukwetegeka kamu. Wiki namba. Ta inache akola ali kuecho. Kamu David Bulijeri mu America. Ya makawe ya kundi summer residence ya president. Teni wakasirie gwanga. Wajimaini wajimaini za mjoma njite yi wakasirie guanga yi wende Amerika yi wajikope wakasirie guanga yeye eri yali nefo facility nga maje deni Amerika yi watani kujiko sause matalo neguni yi watani kujiko so kube na residence za wakulembeze wa Amerika kachafu kachiri yu creation wa president kuumulida yo kuumulida yo hila no gene wakende yu official duties president yi waka Makaka president, nga ula president wa wabira ni rwachitula na wabira ni chiki. Kisozi. Aha. Yee, walinge kisozi. Na inga lisiga president wa agendo mula jana agasanga. Okay, okay. Yee. Alright. Nga kwa sabi nene, wali wa Camp David ya kwa dijibasa ini inga unoza yali Jimmy Carter. Yes, Arafati. Yishia Karabini. Yes. Nani, so nivasa ini inga inda gane zuweli ya kwa dala. Camp David. Yee, yavade. Ukumala weki namba. Netimu yee. Biden na decide nebalo yonda ne stand in nti ono ye Trump ntitandi ko debating Biden yetegese sebo bamuko ne bamanyira bo weakness ye bagaye katrino mutegeka chenja galo gamba abantu wano nti no abantu abakulembeze babategeka kitufu bino bya mudale mugati no leaders are born techiliyo tetuganyi waluwa bazalibwa naye no kuba tereza baba tereza Kuwangi liya zaari wanga wala Fidel Castro leka ya ribone leader. Atendo na haba muu, teba zaari wanti nga bakule mbeze, wabula surrounding, wabula biba jitamu, biba fula buweba tiyo. Ok. So kakati ya pasaja uba tele deba gani tu yes, Biden ya ina weakness, Trump tumumanya yuwa, echigambo. Kakati katumulekichi alienge, nebalo onda wo, nebalo damu debate, tiku foreign policy, na yogera.
olina mu attackinga Biden nagira na amudana ngana nedda sokoleke banga ba notice azilina abazilina bazimuyitiddemu kakati ba responding bagala ku testinga balaba nasobola okwanganga sajja lili as a presidential debate Biden na debatinga ku foreign policy nti webituuka ku nsonga za Gaza twataddewo kino edakiika zenga ssatu olina amuddiza uwale mwa kino abana bafudde abaki bafudde Biden naddamu chebaita ribato ne wamuka neda sokolekawo awo lakinze mu wano artist wali baddo omugamba boti ne boti no wana kino ti okay naddamu gaba batute umanyira kyasuba masaa somesa ba MDD nga hizo kudi samu luyimba aha edobose ne ligana mita alukwago Abraham alirawo na musira sokata ina ne someli ne nga hizo tudi samu luyimba olimba ko verse bate na kituka wakati komawo dayo buto nje edobose liwani senyo ntikakati lisemu sagala face tosimayirinze paka rutu kawayaga so nchino nchiresa kubanda byafuzi baffe bachi manyenti na mwanga gali gako wabanda byafuzi abechibogwe yes bwo bawachibogwe eito fuga yo leka tukugezeko kushepinga tebakugoba wabula bako no era no wechibogwe chiba chizibwo kuyita wo kutukawo kati bale manyi bakuyamba ko bazulanti bambi anti baba bakumando liganda wanse no kuba kasobola kwa articulating aso bizibu byonne byabanda byafuzu wano political parties kubanti zafa political parties ezino kunechalinga omuntu okuvira da ku kyalo okuvira da ku no jango okulira mu party ebyo nabali bade bakunechalinga mu party bage ndokutu seno ngati si omazo kumanya debating otya omugeri yengunjufu ozawo evidence chi osolo otyo kuwa statement ezili strong ha political party sebe iyo yeraka yafa sebe ndarazichaimiri wale byandala mafabi egundi egundi yembali abana chalinze bameka bweba bameka abachilina echo bwechitu amuri yati ndandala mafabi baba trainingirawo najana ku oho soka akatu balibo bakoze bya makesi ne ba lecturing abulunji Biden bamuteka teka alumbe debate enaku musanzu kati gwowa wanolozo jakufu tukafu tusogendo tatukogerera mu bantu bakwe tiketi otandike kuogera sibwe biri amawanga gali Biden debate yagenda okujja ngensi yonne tunudde kuwulira ayogera ati aina content chinyiga Europe chiba chusisa police ndo watu kana bagamba America tejja tu protectinga omukago gwa NATO teguchi asana tulino kolongwa fogwa Europe enso bijokola a debating mu America chusa sana wachimene nyesi karigobolo zati na bakulembeza tujja kulonda nga bawanu bagwanga lyaffe ensi sibweri itegeza America yinza lokwa ya leta VAR omanyo kuba kuoro yo bulungi no wanika ne mikono no celebrating ogera kumaliza ogera ka TV ne ka aka TV yo bu TV ne ka kusalira wo soka akati ye debate preparations ezo Biden ze yakoze nali hasinga ebintu bene kakati Trump yete yatawanye ntino bya kwe traininga yeye akosimalala oba ye uri ya yesobola atine gwa kwenye na yagambi ye yagambi rale ye rale ze ze sikoze nga training ground abadde agenda murale senja ulo wa practice singa byana yogera murale se senja wanyura neza oze kinazagala ko nebo ba NRM nga kwe sente bwe kibina mugeze kuogerera mu babo te wabula yo bajana bipande bilike bubako abatakanya na abatakanya mu kibina yes nti police zo fatete tukanya nazo olino ku cha dressinga ana ibyo no bikola ruto mu kibina azakola kibina kuri mukago wamma esa yuna bakufahamu abala soka akati ye echo te yachukoze wabula we yabadde Wisconsin yo saza yes eno yawando omuliro ogutagambika Trump koye ya Trump yagamba atya simayi yagamba bulungi asaje ali bali kogonizinga yagamba anti Biden ayinzo okuteekawo formidable opposition mu debate nti Trump yayogera ayizo teka o debate enkakali eyamanyi naye namala nawa chichi asubire chinzo mutesa o debate eyamanyi kwa isa jadiriri joga diagambi asubira Biden ayizo okujanga aliko effect ya cocaine ayizo teka mwaka yaga
ali Wisconsin ani gagamba Trump okutikuba kuvola presidenti ya gambia ayinzo okujja ngakanga yemu yes okusobola okuteka formidable opposition okujanga oyo namukade kati wataka mwenja ya faba abagera kubera atya ata kuchakale roja mula bantu sewa chakade mu chakala ye kagana jo nachalira magezi na namanti bwa na chogera bachi manyo musajja nyizo kuja muizo kula Biden ne na chamu sayogera wa yalinga lirobo yalibanga atade mwenja ka choro musajjo we yebo ye trap ali Wisconsin na maana gambo basecho ayinzo okuyambibwa ko ba moderator nga yabayisemu na baba yitamu ko babe bali mu buyinza nga ba moderator ntya ha musajja chi chimubusa yakunda tukola bodi ne bo seye na woningira we debate oyee kufama ye na woningira we bibyonna ero kumanya che ya yoyera si propaganda yoyera si propaganda a ebimu ebimu byaterezebwamu ebimu byaterezebwamu okuliya concern ya Trump Eno mukambi yeno bino byayokedde byonna ba moderator nabone betegeka byabadde asubira sibye bakoze ntino banamuyamba ko baba nakola kuyamba Biden tebachikoze anti ngamba ati mu politics Trump yabadde akoze sa kyada akola kyade tiyade strategy eyo kulaba anti watu kila mu debate ngabaterezeza echo na chanti strategy bake ndo kugaye bati ba moderator ngamba nyo musajja yabiyogera dda sensi yonne manyi ntu bali kola chino mujja kwewasa muleme chikola wano mu Uganda mukama atuwo musajja otu na chirina uyu no mugalatia bwanika ayogera ebintu nakwesoka yo kato gogena okutuuka okwagala kisa mukola nga sajja kwesosedda kyova ne kaluka wa president yalina manifesto nga nungi ne mu debate abantu bagamba mugalatiyo tumwebasa agenderawo okay. Soka akatu bwekityo abakulembeze wano webetegese njagaddo kireeta abantu bonna abali eyo bakimanye nti obukulembeze effort ato omukulembeze oyina okuteeka mwekya okula nti oyimpruvinga kwalite yo bakyo amawanga gaiki gabagafuusa ag'amaanyi kaakati nga tuvuddeyo twaga tuna debate bwe yabadde debate eno yabadde yaddakiika 9 basa etuka atenga muyimiridde buyimirizi sikutuula ate yaiyawe okutuulira eba yakuyimirira ati bali badde bagamba Biden mukadde we yayimiridde eddakiika ezo zonna obaki kalyoli ke yagamba ti aizo kayiwamu nasobola okuyimirira bali badde tetumanyi naye mune ayina privilege bayinza okuba tebamukwata ko naye nga teyakayiyeemu bayimiridde eddakiika 9 nga mwabaddemu okuwumula emirundi ebiri ng'okuwumula kwabadde kwa ddakiika 3 n'ekitundu bureke bureke negera ddakiika 3 n'ekitundu ne mudda ne babaza ku kikaliriro ne muwumula ne mudda ne babaza ku kikaliriro zaddemu 2 asatu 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 katugambe ndowooza woba okitutte bwotyo nti asatu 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 so kaakati wano overall okutwalira wamu Trump yasinze ku Biden okwogera okwogera kutya kwogera kutya na wano njagala abantu bamanye ebintu debate tujja zifuna wano ku luno teri covid ayogere teri covid okwogera kutya nti mudakiika ezo n'ekyenda Trump yayogeredde eddakiika 4.12 seconds. Ezo bwe budde Trump wojo gatagata yabadde ajayogera yayogeredde eddakiika 4. Mudakiika 9. Eddakiika 4 zabadde wuwe. Kyebagamba nti mu kwogera wano oba yamusinzeeko yatutte obudde bungi. Bwe babba opposition. Okozesa kirungi. Yadominatinze Biden. So nga Biden yakozesa eddakiika 3:05 ne seconds 41. Kiki obedda nanaagira omusajja wagambira nti anti owebukadde kubeera kyamasaza ekimwogera kuzimu ku nsonga ezabadde enkulu ku kya age nekigamba nedda temwekwasa age wabula tasobola nagaza ndi 1.78 ye wakinana mu myaka 3 njawulo ki wabula tasobola busobozi kinene nnyo range ya myaka 3 so tewali kinene nnyo tasobola the difference of 3 years chimuchuse nyo nti myaka enaku mekezo singa lusanvu bwezi tyo yira lusanvu just 700 days obakale ruenda so if your government kakati na wano che so yamusize mukwogera position ya jimu tutekawo
So abo yabadde strengths ya Trump. So nga atenda yayina we baamukubye gali nti ku kyokubeera off topic Trump ate yakutaka. Awo nechiwa anti Biden ya musinzeko. Then nechituka kucha attacking. Ukurumba. Chino banji wachufumi denyo anti Trump na ye muino kuchima nyantino abantu balina buliomu strategy ye. Wali wogwe baita progressive politician yoba leader. Ngaja kuja ayogere bya agenda kola echechika wechili. Nebera o retrospective. Ngaja kuda mubiaita. Mwabachino. Mwakola chino, nga hiye strategy ye. Kati saa wenu opposition ya fuwano, strategy ya weyeyo. Eza mwakira murubiji, mwakira chi, eyo strategy, oliasa okudizaini nga naganze kanzi jenjo gere roli bi mule mye na bia yono onese. Oliye na jana ganze kanzi jemba suubize biyachi, binadagoma. So kakati wano, kuchokuwe la offensive, Trump ya lumba ganye Biden, emirundi chikumi mukaga. Mwamu wakola chino. Gwe ya fila kwa utalore Gaza. Gwe ya kola chino. Kwa fila kanyo nyeri okugwa. Trump. Songa ate Biden ye ya lumba ganye Trump ebirundi nsanfu mwebili. Walumba Capitol Hill. Gwe ya kola chino. Gwe ya suye kisa chino. Wakuli akana kaluka neko. Ogerevi chani kakitufu. Yes. Soka akati yao. Trump yali dempanga mkulumba ganye. Okay. Soka kati ebya imu kubyaba demu debate weba sinze lako neba janga baba lili ya balabe ani ya sinze wano ani ya sinze wano nechiwa abalonze li judgment yo tuwe mako waza antino debate bi javonze presence yo nebesi jenebo gira neba genda yes. Ebi intu wino information ni neba yeta kukua ngereza ako so muhisore wa America debate omuntu wakuta participating amu chiabulabe nyo Bush senior yalemo okuparticipate nga mu debate. Ba mufuku yachiziwe. Ezadda ko yagenda. Ni Algo yali yani. Aha, Algo yali na junior. Wali yali wagundi bawe bamwito ba Walter Mondale. Yoza ne gundi ne. Sejukira mulaya yali mune. Oba Ted wali wagundi. Wali yali independent. Soka akati yalemo okuja mu debate. Abantu ba mujeru. Abantu ba mujeru mpaka. Bamu itanga chicken bush mbumutiti zinge nkoko ngabuli wabalabalale ye bagendanga bambadde ga dolenga age nkoko buli lwagenda kulale chicken bush yatyo genda mu debate yabaliza jigenze mungesha chigenda mu kubyakalo so debate chintu chikuru nyo abawanga gano bachitwalange chintu chikuru dala yes kakati wetutunuira ku viewership ababadde ko ngabalaba nafe na Uganda abantu baliramu Uganda ti watu basinyo abula abadde babala kusinza ku TV zo mu America kuba TV ze njawulo sende ni yategese nene TV endala saba denda yes so kakati wano ku viewership debate yenu yamaze mu abantu amanyi abalabi babadde batono okusinzira kumwa ko bili ya bili campaign tebajiranze Anae abantu amu amanyi ndosa gaba wende muko. Yakakuwa muko kwa kubekiru anji. Biden ni rating zenga ali wansi nyo. Mchisaja chine chisoka. Bina ababitia. Trump huwa inebifuyo je ya kola. Yakamariri yakavanyi mwisa juzi wano. So nebabela wonga bagere. Bachiraba mchipia. Bachiraba gira nyamuko. So kusinza ku viewership. Ntino milioni saba dana musanfu. Eza watching zi. Ze saba deko ngasira wala ifu. Bariye riba bifuna information. Atenga rana Uganda na fayaru tubifuna. Sita tayimu zungoti. Baso bolo kuwa mamekaba bade balaba. Titufu. So nga atenu ulimu bili ya bili. Milioni zaali nsanfu musatu. Ezala ba debate ya so ana musatu. Ana musatu zili. Kusanfu musatu. Abala ba debate ya so kakululi. Biden ni Trump. Drop nene.
soka kati viewership wetu yabadde okay okay kakati wano okuva wowona balaze channels singanga senyeni ye yasinze yabadde na milioni 9 abalabide ku senyeni ne wadawone ndala was ABC na songa simu milioni 9 milioni 9 Fox ye yakozo obubye nyo yabadde na milioni 3 ate yesi eri affiliated nyo ku Republican bawadde na milioni 3 ezalabide ko So kakati awonga bebala bye debate yeno. So te yabadde na tutumu nyo. Ebyo nabyo no yula ka determinant factor. Kuhanga kati webanga station edina edina affiliation ku kibina echa Trump. Webanga babadde ko babadde ba. Ancho volunteer minute basironda ku debate esinga. Wono gamba nti no Fox Biden yagambe tulude nga tujirabe tuvumi ya tetunja kukiriza. Bagenda okumaliza nga banoonyaako erinnyuta omukko. So kakati nga tufudde ku ebyo ntino okusinziira ku debate eno chano ez'enjawulo so zaavuddeyo ne ziranga nti Trump yasingidde dda Biden. Yamukubidde wala. Si wano okabula ne mawanga ag'ebweru nabo baavuddeyo ne barating. Okusinziira ku CNN baakozeeko okunoonyeresa nga mu bantu oluvannyuma lwa debate nga 60% bagamba nti Trump yawangudde Biden. Eyo gapu eba nene nyo. Nyo. Nga kawuteka nawa kubeera wo. Yeah. Then, abiri mubiri percent nga wabaga Biden ya wangude. 22%. Mwaga nti Biden ya wangude. Then, asatu mutano percent wote walishuwa kubonani ya badomu wanguze. Na yenga Trump ya malizanga abasinga bakiza nti asinze koko. Chino wanda nemba wanga malalake mweru. Agabirondo. China babadde ko bulunje laba akubye mu popular za mauli ese China. Nga bamuyita sleeping master Biden. Eka nawe. China. Umusajja ngate baba amufebeze. Then Russia. Okusinziira ku mwogezi wa gundi wa Kremlin Peskov yavuddeyo na agamba. Nti okumanya eno debate. Mukama wange Putin yabadde alaba. Biden yatuuse okwogera n'otulo ne tumukwata. Gala batalina sense gwalia ugwayogera naga sanja bimaji ahia kanje pesuko ndi yatuso yande ku tv wo musaja ade walinga laba debate Putin nayogera nayo ga Biden yatuso kuogera musaja twabyo no kubongota abongota ngabi kama wabo ebachirabanga ko ngabi boji abulewani Oisuru oleta mu mawanga ga Europe agasinga gabadde ga kavalinga naye agasinga Poland gani gona batidde nnyo nti akusera ku debate eno kyalireeta omukulembeze agenda okuleeta policy study favorable ku Ukraine kyabatisiza nyamanga ga Europe okuva mu debate eno baalabye nti Biden yabadde munafu nnyo yes so abantu abenja obavudde ne bawa comments zaabwe ku kyenja oye Barack Obama yafudde naga abannange ebire bibi bibeerawo bulijjo mu debate naye tujasobola okuddeza tubirabyeko Clinton yafunako ekiro ekibi mu debate naddayo n'ayagala n'okulangirira ave mu lwokaano debate bu debate baamu challenge nga baba bamaliza omusajja n'ateekawo ekibuuzo n'abuza Clinton nti waliyo yenzeeko ng'oledde likodize bamumanyiiko zokezo we ku Jennifer Flowers zire wisi kibonnaabo Naloza unatoka na kiza nalinyeze ko ngane muchala wali wali Mama wabana be Kirali ho yadaye wakane yebaka echali yao ngahulira public yonna erabika mutunulira chamu mutunulira chamu ne baddayo ne bayiya campaigning committee kwaliko bali bamwita George Stephanopoulos Mugiriki achali mulamu oli yakolera ugundi ekigenze wala Clinton Nibadayo nibayiya nibagamba yes twaswadde naye kakati esaa tukize nguru nibogera ne Hillary tulaganti kya kunyizisa nibagenda ku TV oluvannyuma mukwogerawo Clinton nibekisinga ne Hillary kumpewo nibagamba lawa mukyala wange yansonyiye mwe bani abatansonyiwa abandi bagamba twetaaga omukulembeza omwesimbu ikolayiza yakuba yikolayiza So chengulaga nti bali babera n'abasajja bakola strategy ne bagamba obunafu bwaffe tubukolewe tuti katubufuule ekyenjawulo so bwekityo kyekirimuka so ebyo byabadde mu debate bitono ko bye tubawadde bye ba debate nze kutebikuteeko nnyo tugenda byogerako nabyo tulabyoge tunabera ku ekyo waliyo obululu obulala obuliyo obwenjawulo abantu bibanyumira ebyo bibanyumira naye tujja kubyongerako ne debate endala sijja kukya kali tugenda ku televu mu nsonga za Titanic ne endo za batukoma tuumulamu